Mwalo gwe Kiyindi guno gulina abantu emitwalo ena n'ekitundu. Emitwalo ena n'ekitundu ogattako abava mu bizinga buli lunaku, abava mu district ye Kayunga e Bugerere abajjo tunda ebyamaguzi byabwe, abava e Nangunga, abava si n'ebizinga 5200 ebyebuvuma byonna abajjo okutundira wano ebyennyanja. Community ekitegeeza olunaku tuyinza okubeera n'abantu emitwalo nga 5 lafle okutongereza kabuyonjo ez'olukale. Ebitongole bya government birina okukola corporate responsibility. Tetulina motoka eyolaki eyola kasasiro, tetulina motoka eyolaki omuntu awa license n'awa pameti namuleka empooza kyokka niwamulagira awo 10 buli wiiki olw'okuyolaki kasasiro basuza musende kasasiro olwido ebisawo mbulukumi sendo dijawa tawunikiraka ni meya mutinono sendo dijawa obuzibu wetu lina kumala gwe Kiyindi tufuna obuzibu ngefa viva mkene bukisera sale bitimba kolachi tufuna obuzibu obwo ngefa viva mkene embere eriwo tujifuna bubi kagala nembera kwabukirizi ne gundi ya fimpoza jetuwa ete wansi. Teko mawu, ete wansi eti yambi. Lewa gobo vutulete dobu, bawa bawa gulo kwa bawa wansi kibatumata. Kubye mmele, na yeye ya sala urubanyumara bidi kwa kutuwa ala yo.